Poliisi ya Old Kampala ekutte neggalira Shadi Amagala, nannyini ka restaurant akamanyiddwa nga Maide Restaurant, akasangibwa Nankulabye olw'okwokya omukozi w'amazzi, bw'abadde amubanja ssente z'omutwalo gumu n'ekitundu. Mwazo yamwokyeza amazzi nga tutajja tugendereddwa. Ayokeddwa ye Ronald Mukunde ng'ono tumusanze ku Poliisi ya Old Kampala n'atutegeeza nga mukama w'ono bwe yamukubidde essimu ng'akyali waka n'amusaba amugulizeyo ekyennyanja ekibisi naye bw'ati kwe kukireeta. N'akicekingako, yamala okicekingako n'agamba wow, olese ekyennyanja ekiri fresh ekirungi naye togenda kufuna yadde 10 n'ekimu. Bwe kumubuuza nti lwaki ogenda okunyima ssente zange, n'agamba ne weenyima ssente ennyanja. Kuba ebyennyanja ebyo byali bisuze mu friji ennaku bbiri. Kati olwo lunaku olw'okubiri olwayitira ebyennyanja ebyo okufa, ne mugamba nnyabo friji tesulako ate ebyennyanja bisuze mu friji ennaku bbiri. Kati gw'osuubira otya okubeera nga bikyalabiramu era byafudde, naye nze nabadde sikitegedde nti ebyennyanja byafudde. Bwe tutuukidde nga Shadia ateereddwa munda mu kaduukulu era bw'alabye kamera zaffe ne yeekweka. Sista wange kyalalabira banalunze ndalira kati abaana be tetulina kyakulya, niwagaffe tolina kyakunywa, embeera mbi, nga tusaba gavumenti etuyambe okukwatira omukyalo. Twogeddeko ne DPC wa Old Kampala Ochamuringa Emmanuel n'ategeeza bw'ati ku nsonga eno. She went to the doctor. Doctor found it was a previous harm, whereby already we have taken the medical form and we are almost finishing the completing the file which we are going to send to resident attorney for perusal. And from there court will take its proceeding. Julius Chiguli yakusakidde gulye lino Club Kede TV 1.